Abawarabu bannansi ba Azerbaijan ababbye famire batongozza Nayikondo ekinaanamumukaaga ku mwezi ekikumi zibasala okusimira bannayuganda mu bitundu ebyenjawulo. Bano olwamu n'ab'ekitongole kya Nile Humanitarian Development Agency Nayikondo n'ekinaanamumukaaga bagitongoleza ku kyalo Lugambe ekyampisi mu disitulikiti y'e Mukono. Kisakalidde direkita w'ekitongole kino ategeeza nti okuzimba Nayikondo bayagadde okutaasa balonaga n'abantu b'ekyalo nga baagala amazzi nga kino oluusi kiyinza n'okukosa ebyensoma. This borehole founded by the some businessmen, some families from the Azerbaijan. They don't know these people, and they know the African difficulties about the water. And they founded this borehole to help the student to get easily water. Kasim Kaloza akwanaga ebyemirimu ategeeza Nayikondo eno emuku ezo zebazibazi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga balina ekiruddwa kyakusima eziwera kikumi. Operating nationally. Lwakuba nti tusinziira ku busobozi bwe tuyina okutuuka mu districts naye kitono ennyo tuyina districts mu ggwanga lino ze tutuuseemu. Sadat Gunesha akikira bifamire ategeeza nti kikolo ky'okudduukirira abali bubi bakikola mutima muyambi. Omusomesa ali yetu Musima ategeeza Nayikondo ne bayambye okumala okulaga n'abatuuze ab'ekyalo. Humanitarian Agency, Development Agency, olwabu waho eno gye batuwadde. Tubadde n'ekizibu nti amazzi bwe gabula abaana tuyina bowa erimu kumpi n'essomero nti babadde bagenda ne bagabana bowa eyo n'ab'ekyalo. Tubawadde amazzi enzizi ng'eno project yatuweebwa ba donors oba abavujjirizi abalina omutima ogwagala guyambe. Ate enteekateeka y'okugaba omusaayi masizi ga Buganda ekyagenda mu maaso ng'abayagalidde ku society Uganda Blood Transfusion Services wamu n'ekitongole kya Kabaka Foundation basibye musazi ly'eggomba akulembedde okugaba omusaayi abadde omulabirizi wa ssente Buganda Michael Bowa ne bannaddiini omulabirizi Bowa mubaka bw'asiimye Kabaka olw'okulwanirira obulamu bw'abantu be. Obubonero bwangu kunala obulaga okwagala Ssaabasajja Kabaka kwalina eri abantu be. Ssaabasajja Kabaka ayagala abantu be tubeere balamu. Akuza abantu okujjumbira enteekateeka eno omwami wa Kabaka w'essaza Goma Kitunzi Jackson Musisi akuze bannaggomba okujjumbira ogaba omusaayi. Tusaba mwenna muveeyo mangu nnyo mujjumbire enteekateeka ya Ssaabasajja eno. Ssaabasajja tumwebaza nnyo atuddukiza mu bintu bingi era atuzukusiza mu bintu bingi si musaayi guno gwokka atuddukiza okukola ennyo twalira awamu n'olwekyo nga tuwaayo omusaayi kimanye nti tulina obulamu bw'abantu betutaasa. Omujjanjabi omukulu mu disitulikiti y'eggomba kiyagaddeewo agambye nti ebbala ly'omusaayi libaddirira amaanyi mu kitundu kyabwe. Nga be kuzze bwe tukukola ki bwe tukubawa era omusaayi guno gujja kusigala nga gwa bwereere ate nsaba embeera eno tugezengako okulaba nga tukola ki nga tujjumbira bwabaawo embeera ez'entukulu gaba musaayi ffenna tubeere nga tukola ki nga tujjumbira.